Tuaga mtu ni baragala tubatandiko batwaruko somero. Nee, murete amumondeka nabazadabo. Abazade batunulide bikaluko police nge bakaza akazoro butawulira. Bana bwe bali ko kutaye kivako. Nawo mu kuigemizi yomi bamateka. Abazade banasanga ndo ku police ruka yamkalongo. Yibagobereri abana bawoyoredwa. Olokusanga ngo bataya ngate basoma. Sasa naga sasoma. Singa siri wa mutebero. Kayatende mpotubara bana bano. Ndeyo nancha basoka chi basoro futura mutebero. Abazade batamita minga birona kutubata sunsa bana bawe. Nge singa se bade police zinafiza. Pakero mwa bayaga. Kati walio wabiyeko walio wabiyo ze walolana jao na abana nakupichi songa ntere mwakuyamba najja walo kupichi na abana bonna walo kisa ku police ntere mwakuyamba ne bangama nti msokentu ala abana uwa Bakunyi zidwa kunaganya polisi n'umuntu wa bulijjo Francis Asimwe nowe nsunga za makanda abana Gladys Nasuzi abana nyizo rukoya gajarira abana babwe leta kama sonero abantu ba wano abana bazuka bona basome Boa bafumbo bini na nyondo ne living soon was abata busengu mukazi atunuza baby ka lokugunya nava mu rubuto na nyondo ko kubire nduru ku police fude kuwaswa okumukubuganya nti rutu rufudemo talina kuruzika kuchibanya che ngalubu sapose okubolulwe waswa nga kubama tofali police yachimtadde ko kunyinjaga nga yemono nava mu mbere zobunto nopotola bidi abantu be na nyondo atekeza nakujala bidi waswa ya mdusiza okukasa kujala nchoka bibamusa sura ngobusente bwe abo mojjako Leta antulugunya. Elulirwe nabwe yangamba nti leta sente. Zobadde okola mu kyalo nga tolima waka. Nimugamba sente siziyina. Nagulako ettooke kuba omukazi namukolera omutwalo gumu n'ekitundu. Nimugamba ettaano nazigulako ettooke. Ettaano zigenda kusiba nviiri. Ettaano ngenda mu katale gula bugoye. Era bwentyo bwe namugamba. Kubyolutu okuva mu nanyondo ategezeza. Nikyavudde ku musujja ogwegasemu okumuduza kyokka bwe lwavuddemu atuwasa namukyangirako kyaluzika ku kibanja kye. Sosegamba mwana sisite tumuzite ayo mwana sijja muzika. Bamugamba lwaki twala omwana bajjajja bwe basoose omuno. N'agamba mugende nti omwana sijja muzika. Singa wawaswa, Joani nakasi niaze ku polisi nomuko. Joani kawis okwewe na nyondo. Nezibalima ulawaswa okwe janga changa. Waswa yega nyanchi ukuwa na nyondo nyecho ulutu nalaga. Nga batule kasi loku ulwe. Nekitabu dawakute monsonga zawe. Tianga ambie, nenyumbo unyumba waji menyebu menyo wangi. Neteba sobode kungambati nubundi. Omwana walu wali, mkazi wazala. Kwa hindi katina. Teba kuhuli. Teba ngambie. Ya kusakide gulino kulabukede TV.